Motoka namba UBB 422U ekika kya Fuso yeyingiridde abantu ababadde ku mabbali g'ekkubo e Wantone we baateeka buwooteri obumanyiddwa nga Butonninnyira mwe babadde bali mu kulya ekyeggulo. Ababaddewo bagamba essaawa nga zisobye mu nnyezi ekiro motoka eno eremeredde omugoba waayo bwetyo n'ejja misinde okukkakkana ng'esaabadde abantu bano ababadde balya abafumba n'abagoba ba bodaboda ku siteegi esangibwa mu kifo kino ssaako n'abatakisi ezibadde zinoonya abasaabaze ku kkubo eridde e Kampala. Etandikidde wali ku Fortbet n'etabuka okuva ku Fortbet kati nga waliwo obwa takisi ataddewo layini n'amulengera omusajja n'agezaako omusala kugezaako omusala motoka emulemeredde emmotoka kwe kukkirira mpaka wano nekuba abantu okutandikira ewaso eno waguleremera okusiba alabe tekukisa akakono neeruzira kontro neba nagitekawo mu bantu ate awaliwo tonninnyira ey'enjawulo awo kati abantu bambi mwefuna ensawa labatu waliwo ne batta abantu abakoseddwa baitio tutandika n'emmotoka eri eveeyo batugambye wakyaliyo abalala nabo era tubajeyo etomera ababoda nga 5-6 etomera takisi n'etyubu abantu ababadde mu tyubu. Bagamba nti abantu 3 be balusuddemu akabambagirawo kyokka nga bangi baddusiddwa mu malwaliro nga bali bubi ddala. Ewa Sonko ejjewo 3 wanesanzewo abantu 4 abantu ne bafiira wansi w'emipiira gy'emmotoka eyo gy'olaba enyininyini eyo. Bali abantu nga 6 bali eri babeebaseeko segiza wali bonna babalimyeko bamenyese bonna. Mwana bamuyita Kyeni mwaka 6. Bw'obadde naye amanya go gwa Bakumirizi Jackson obeerawo nzaalibwa Gamba sikyajuka gyembeera naye nzaalibwa Gamba. Abaddukirize bagamba nti emmotoka bagyekanze bwekanzi olw'emisinde gy'ebaddeko ng'eyingirira abantu. Gavumenti eya Pulezidenti Museveni ekiyambe tukolere oluguudo luno eno lufunda nnyo ate bakola luli eri bacontractors balemererwa okukola luli eri olugenda mu Kikomya. Gavumenti etukolere oluguudo erugaziyeeko ekitereko hampuli wali naye kibisusi. Poliisi ekakasizza akabenje kano. Abantu 3 be bafiiridde mu kabenje n'abalala 10 ne bakosebwa mu kabenje akaguddewo ekiro. Akabenje kano kabaddemu emmotoka 4 n'epikipiki 5 era abo bonna abakoseddwa bamaze dda okuba nga batwalibwa mu ddwaliro okufuna obujjanjabi era mu malwaliro agamu agafunye ku bano abantu okufuna okubawa obujjanjabi mulimu eddwaliro ery'emukono General Hospital. Kigambibwa nti emmotoka eno ebadde etisse ebyamaguzi okubadde amasowaani ssaako n'ebikopo ng'edda jjinja emirambo gitwaliddwa mu ggwanika e Kawungu.